njagala ensonga endala ensonga z'olubuto lwa Sheebah ne Simbi banange sibitegeera abantu bandyagadde okumanya olubuto lwa Sheebah olubuto lwa Simbi oba lwani kagane nze atazibafunisiza namanya ntya newe baba bazifunye nga bazifunye mu ngeri entuufu mu ngeri entuufu mayenaku ze tulina ekyo tuyita ba surrogate mothers omukazi asobola okwetikka olubuto nga sirulwe ngaalwetikidde mulala Sheebah olude yaz nze namwagalako Sheebah oyo mumukwano nagendayo newe kasoko yeyantwa nemugamba Sheebah nkwagala nakwata olukoba nampima nga kupima wa wansi nagamba okyali muto weza kati lisiti inchi abiri mumusanvu odde Sheebah yogola bakwinikamu nze mwagala nnyo muyimbi wa kakati bwa sokoli ndi bwamala okupima nalaba nga inchi teziwera wagenda ne bakusikamu ko ne bakuongeramu kati kati naziweza ne munonyo kwa nga weza yo kala abiri mumusanvu by that time nalio bana musenia ya 6 kasoko ye yatu alewa Sheebah na mushange munyonyo agaba pad disease nebyo byagabira abawala ne mugaya Sheebah nze kindese wano nkwagala sibya pad disease bwe naberanga kusomero ba Sheebah abo batu yambanga nnyo okumalako Bwino obufana nyinga bakunami twabusalangamu ne tubuteeka makesi gaffe n'ebitabo kati nga evening prep owulira lwa sande lwa mukaga lwa kutano tuyagala kusoma ng'otandika kusoma bifananyi bya Sheebah nga wekyagina bwobikula gabana nga mwali ku kiseera kizibu nnyo Sheebah therapy masomero era abaana bangi babagubirwa mukazi oyo Bwino engeri gye basitamamu bwe bati ku stage ne beekuba ebyo ebifaananyi abaana babisalamu nze ku shoze Sheebah yantwaliranga sente empitirivu nga ntuula mu maaso anti nga ngula tebu oyina okumuuta omuliro nze natuulanga maaso kukonsatiza Sheebah oyagala kumuuta nenda ba bwakyukamu amaaso bwe gamyuka nga sente zange nze gake mwagaza kyokka omukazi oyo so mbadde nnyo muwagizi wa Sheebah over the years Sheebah ngeri yakutwala nnyo obuwongo gwe nyambala ye yajjiranga mu bugundi neeba n'omwana oyo omuwala oyo musajja nnyo lumu twali kujjanza awadiza tudde n'abakungu Sheebah ng'ajja ku stage okuyimba kyava bikula amagulu omulundi gw'omu bw'ati nemwekanga mulina bajje n'obonna ne beekanga bwe bati endulu ne zivuga yagabikkulira emmengo nmukuuka omuwala oyo so bw'aba yafunye olubuto kabantu badde bagatazaala yali omufunisiza muzira kituufu kubanga attitude ya Sheebah ekulaga nti abasajja tebalina kye bamuyamba tagenda mu nsonga za mukwano katulaba yagaana nze wali muto nga teweza yinji Sheebah nina ekintu kye namulabamu nti yeekoleredde alina sente yeemanyi kati omuwala nga yeekoleredde sente ze ekyokulya abasajja balabika bamuwuba nnyo nga tannafuna linnya manyi bambi bannyinaffe abo abayimbi abakyala ogenda n'omukwatako ku stage n'akucapa oluyi nga bawe n'ennwagi tumanyi gye bayise wine lwaji akuba oluyi tumanyi gye bakoze ekye gye bayise ebisajja bino ntambuliza oluyimba kati bambi abayimbi aba bakyala musajja kimugajangu tulikodinga ekiro biggwa yegwe balikodinze so agendo samba akajji Nga ise wanji. Nga main target ye. Si musajja. Si love. Sente. Kati beba Sheebah karakita eyo. Oli sindi. Ya aluddewo bulwi. Kuba oli omusajja ye yamwewasiza. Yali kameramani we. Kameramani ate ye yamuwasa.
Cindy yawasa cameraman we. Ali cameraman ali kumufumbo. Babere yo gayaza. Yebazimba. Ne Cindy wabali Lubuto cheewonyesa. Kwabadde yakamala okuzaala. Bombi bazifuna speed. Era speed. Era wano webali mu bato ne Sheebah. Cindy. Twagamba Cindy tajja mu concert. Ngolubuto lukulu. Kati Lubuto yali yakamala okuzaala. Amangu akati bamongete. Atende ba nafe chetwebuja. So Lubuto lwa Sheebah luno lwani. Abamu bagamba lwa junior. Junior ambonye bonye naye. Sheebah. Sinza muzaala mu mwana. Kati lwaki. Nandi akati Sheebah bebakyala. Bozaala mu mwana n'otaddamu kumulaba. Omwana n'otamulaba. Ng'oyogera naye ku simu. Omwana n'amukwera. Nze n'abasajja bangi bantuma mu bakazi baabwe. Tekwata omwana omuntereko ku video call ye baamugoba. Omusajja baamugoba. Baamugoba waka. Kitu nno ng'omukazi akuwa ku baana n'obasitulamu. Nakyo tukitwala nti kya muzannyo. Kati nzuuyo mbanza alamu waakyafaanana bwati. Abakazi ebintu bye balina ssente. Abakazi bye balina ssente bye bakola. Nze wano nina abasajja be mmanyi. Omwana amulabira ku ssimu ne ku ssomero baateekayo ddeteeka bwe kiri nnyo bakikwata. Junior. Plenty women. Aba bakazi aba balina ssente aba bali plenty. Naye ate kikati kigaana kulaba mwana. Kati omanyi nti wano nina omukyala gwe mmanyi yalina bbanga muzungu n'afa. Kyokka omwana wa bba wa bbaawe asembayo buto muddugavu. Ochitegedde kyengamba. Naye nga bbaawe yali muzungu. Niyo mwana asembayo muddugavu. Ekitegeeza nti yali wa muzungu. Afaanana na musajja mulala. Be bakazi. Yamutikiramu. Naye yamwanjula. Ewa omuzungu naga ono ye mutaba. Omuzungu n'ateebuza. N'omwana atalina mwadde kasayi. Ko waliwo abazaala omuzungu n'omuddugavu bwe bazaala abaana. Mu half caste. Kale abeera mu ki? N'ono ye talina mwadde akati. Kati tya bakazi. Omukazi asobola okukkirisa omwana ataliwo. Ng'ewammwe muli beeru. N'azaala omuddugavu. Teyafaananye kojjaawo. Teyafaananye kojjaawo namulaba muddugavu. Nze wano n'abantu bemmanyi abaana be bafaanana abasajja b'oku mirirwano. Ng'omwana nga yatudde n'owoku. Omulabira ddala nga y'oli. Katonda wange. Bwe bagamba nti nga maama wo tannafa. Tuba najja bakozaala. Kuba gw'otwala nga taatawo asobola okukyuka essaawa yonna. Kati Sheebah Lubuto tonaba kutegeerekaani na nnyinirwo. Abayimbi abo abakyala abo ba serebu ne Juliana n'omwana taata tutumukolaki ono Leema yabadde n'akajanja ennyo mu abo abakyala kigira naye abo Sheebah kati following ye abasajja engeri gy'abasitamira gy'abatusitamira kati ate bw'anaabanga eriyo olwedde yamutwala tunaalabaki ajja kuba takyasitamanya ate ba serebu awasa. Serebu kasitaba kuwasanga obwa serebu bufu. Fabali mawulire tuwasa. Gulabe wa mawulire wa alaga mchala we kufabali mwebye bi entertainment. Kwa baba mawulire bazingo bunji. Emili manyi ka mugongo. Bafumbiro ufumbiro wa bikazi vile. Yigabe imi ya. Yes. Mawulire liyo sentimeka. Nubu nabana. Ati mamuli pasajia bakulu. Generation ni ya mweyeyo. Wanwacha liwota apulaita. Mukankere nkuba amawulire ngatambuze eddo kibayiwa kubanga mawulire n'ogetambuliza n'ogetundira leero amawulire g'ennaku zino looji mulina kuba mu looji omanye abayenze society byeyagala tufula buno butabuleti butunda tabuleti media kakati Sheebah tajja kulaga bba abayise n'omusajja tamukkiriza mwesembereza. Kasali nikusasira ekyamulabisanga kali kabinake. Enkola eyatakisaji kuba yaje. Awo babatonjagala ngonta okusinga munti tiweewo ngafuna n'abasajja ne bakeweeka ku bwe bati. Kasita yafuna seruga teri yadda. Yagwa. Ekyasula kasali nezibya bufuzi. Ate sitesha mayanja. Bona bagwa. Olwo n'omukazi yali mulungi nnyo. Beti mpologoma. Waliwo omulala nva nungi yaddawo. Nva nungi simanyi. Na ulo ba yakole kanisa? Yakola ji? Akola kusita.
pasta bado mukazi yali mulungi nnyo vanu yali muyitirivu ne bintu ebyo byakuwasa wasa ne vanu nje teyafumbirwa kwisegera byaku abantu bano abatulaba kazeri yebikazi ebijja ne binga junior nkwagala ku lwa mimwajo ee ngabagala jikomba ee chichi naga nti kuwa dola 5 nuneko nuneko kati inkere mfumbirwe ni musiru goroza batulaba kuwafa bategereje junior nguli ebikazi bibereyo kati katramuze walwezi kazi kamuze yako nika kuata ku die bali gwetu yabakazi bakazi tebaina nsonyi nziti banzi tira mbo kati fresh kid fresh kid yagena ku stage okuyima nge bikazi ga weka mara kajeke eno yika abulira wako ndako baka wasa akana akato fresh kid mutu yali akwe yambulideko saga kale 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 inche zizi wera ke janga mwesati ku stage bikazi bigenda okulaba wansi nga wagumivu fresh kid ina basajja basinga abakulu wow zina kumanya nga asoma go ministry yabana gozorwachi ministry go babana mbintu ebe nga chogama nga mugumivu kakati mwebi ebibala byetubera mubi ogesa jaga gwenyufu esajja ligenda ne lijja ku goloza buli abazza abazze kulaba muyimbi zibwe ndowooza esajja lisooka ne lijja ne lituula buyeriti esajja wa buvunaanyizibwa omusajja mukulu n'oyimukamu katuni omusiikirizi nakuba oluba nasooka kubecukula omutwe vayo tumbavu katonda wange niyetegereza gena ano kubesito ku mabiito enatete osala undingewo obage buli ali munaleete kadi ye eyomulimu ojja kuti ba MP bajjudde muli bye bambadde be jacket weba chichi senior officers bali muli bali maji bali bati chichi ekitegeze kimansuru kyali kirungi okubeerawo nga kikakanya ku bantu goroza mu 7 lwaki yagala maloji mu covid yagala buli kimu wauli akabaka I have closed door lodges bwene bizo kujja ku 7 bibiri bibiri mabala na maloji goza lwaki abalekane bani tasula ku wana abanayuga abagambe ngudombi nete rugudo lugenda ku lodge rulungi teba complaining olugenda ku lodge te wali wole bagati ukolebwe batu kai lodge ne weberere mu cyaro usanga bajuda mu motoka wegali tawo te bagati te bagati government te kolero rugudo runo lugenda neba olugengudombi Nuka kasoro kutwara ku lodge weru. Ati kati fwa batagenda ku lodge fete tuziita mu. Muli ba meka. Kuwezo buli masauna maspa. Kaiza junior nyinzo kuwa sanza. Ogena no kwato mukazi no mwanjura bukadde byo. Bina. Echa boda ne chimulira bwerere chitate ka mchoto mengo. Katonda wange. Anti upato tunywedde bulungi omugongo. Generation ya fe benzi bwenzi. Sibutanuera nze dalini no mugaza ogwe nalinjagala na junior tayina manyi gachi sacha ngwa gamba chichi biro ogali birozo bwe nagenda kumulala nangate ategwe baba oli rubalula sikulabanga ko mubonna eh katina atono yanga sigaina nona ngamate njagala kumotta noli nayo kuchingamba twamala kuyomba manyaba kazi kukasoba echo chatandikira ko Nenga wali abadde mbuliriwa onzita onzita wontu sewewo kankulambuza masaza ga Buganda bwanyi gata nakubaga toyina manyi eno mugaka ate yabadde ayomba luli kati amanyi gamvudde amazi gavudde amanyi gamvudde so no rejo ni junior ku myaka ijo ngo yise mu bintu bye science wabakazi namutegera bwebo yagala okusobola abakazi ekisoka wefulo omusiru Omukazi bwayogera basereekerera. Abakazi kyebatayagala kwogera butabawuliriza. Bw'oba oyagala omukazi akwagala tuvulabe ebyo ebisajja ebya bodi ebitalina ssente bitubbako abakazi. Ati omukazi ayagala kumuwuliriza. Mukazi we abeera mu saluuni. Nawulira ebibuuzi bali abawala ba saluuni bye banyumya. Kati mubeeramu agasajjasajja awo agazi osala enviiri. Nabyo ne byongerezaako ebisajja.
Ti madamu katukubulire gwe yembera gyolimu naffe twagiremu omusajja takwagala. Nze nina tu omusawo gye nsobola okutwala. Nibakuwa n'eddagala omusajja n'omusigaza. Ah. Ngolwamu mazzi. A woman loves anybody who offers solution to her that time. Okakanangalambu de yaro. Era mukazi wo bwanyiganga yangu wa mangu omuzi. Chichi? Ana agenda okudda. Ngewa mukasa gye yagezo munyumize ebizibu. Katonda wange. Jovola wo mukazi waba mukikomera. N'otamuzza mangu. Atandika okuzuula ebintu ebipya byabadde tamanyi. Curiosity. Naga banange eno nayo ku besto nayo bino biberayo. Ke omuntu ategenda nga kwa sauna, sauna tayinza munyumira kuba tagenda nga yo. Nze sijimanyi. Eyi nebwa oligendayo. Kiyitirivu. Oligamba nasubwa dda. Otera okugendayo. Niyinza obutagenda. Nze sepapa ye yantwalangayo. Nina sigenda mu sauna. Abakazi baba bute bwe bati. Kiki? Basooka bebisa obuleesu. Omukka we gubayitirira kenyuma gaye enfaati. Katonda wange. Kati nemegenda eyo mbeerewa. Ziba mpandikako dda ripoti mu gavumenti. Ti emirimu gy'eggwanga ngikolera mu loogi. Nembabuuza bakama bayimwagala mbeerebwa. Gavumenti teyagala kugijjaku. Kati nyende mu byobuyeekera. Nyende mu bya nopu temunjagala mbeerewa. Yesawa bwezi temuruka ebe paaki. Nze mpumutte. Nga weebase. Bakungu baggwanga tuba tulowooleza ggwanga. Ogendayo kuwummula buwummuzi ng'omuntu. Oba ogenze ku mikolo gya ggwanga. Akulowooleza ggwanga bintu bingi nnyo. Therapy, meditation, mu psychology, bye bintu ebikusoboza okuwagala obwongo. Katoyinza ku meditatinga weka. Onofuna omwana n'akunyiga omugongo. Bambi. Eno yonna ne bakunyiga ebinwa ne babinyiga. Bolooza ku misolo. Eginasoloozebwa. Yes. N'eggwanga lino lijjudde ebizibu. Buli wotunula bizibu byokka. Buli wotunula funayo akadde owumulemu. Bakunyiga enyiga obwongo obuwummuze. Era ogenda okawulira kaka mwami Tamale maliriza nga wano wakyabulamu wano. Kwatawo. Ogenda okulaba nga naye omunyiza ate naye omugongo nga naawe kyuka munkunyige. Si embeera bwe tugitambuza ffenna tuli bannayuganda okusinga okubeera mu ntalo. Obulamu bwe butambuliza mwewe nnyo emirembe. Nze bwe tuba nga Johnny yogezi. Era luli yali bomba liba mpita mutabani wa Museveni. Nigwe ng'ogezi ofanana muto. Nimeekwewa mirembe. Si ssente. Ekintu ky'otasobola kugula ku nsi kuno gy'emirembe. Emirembe bagyewa bwewe. Tweyanzizza nnyo tweyanzeege mukulu Junior.